Latifu eyakuguka mukutunga, you know I know. Latifu yo kalatunga era se wano atulage ku bipya byalinawo. Mujjukire mu mwaka 2023 Lucky Dube bwe yajja wano. Latifu yo ye yatunga ekyambalo ekirungi Lucky Dube omugenzi eyayimbira. Bwe yaveeyo yagenda mu ggwanga ery'e Niger gye yawangula awaadi mu kutunga. Bwe yakomawo yafuna sikaala nagenda e Bufalansa gye yakugukira mu fashoni ne dizayini. Bwe yakomawo yatandika Latifu Academy ng'esomesa fashoni ne dizayini. Latifu tunga, Latifu tunga. Teyakoma kwebyo nayiya Rasma nsinga lwe lunaku olw'abarasita mu nsi yonna. Twali tuli awo bwe yagenda eyo mu Amerika gye yatungira mu bbanga ngali mu nnyonyi. Latifu tunga kati azze wano atulage ku bipya byalinawo. Latifu no ekitone kyakutunga kye kyamufuula ow'enjawulo mu nsi yonna. Waliwo abanyiiga ne bamusalako duredi nga bamulanga munneewe Bobi Wine. Ngambye waliwo abanyiiga ne bamusalako duredi nga bamulanga munneewe Bobi Wine. Olw'okuba yatunga freedom fighter, super striking, red missile overall. Olw'okuba yatunga freedom fighter, super striking, red missile overall. Olw'okuba yatunga freedom fighter, super striking, red missile overall. Olw'okuba yatunga freedom fighter, super striking, red missile overall. Kati azze wano atulage ku bipya byalinawo. Latifu tunga.
Tunga. Latifu Tunga. Export TV to the world.